Ateze nali imbe myaka gye nimu gya kutamira. Myaka gye nimu gya kuonona, myaka gye nimu tocha kumbuza nti wekoleddewo kaki. Kati sawa zino nekolerewo kaki mazima. Bagala nkolerewo kaki. Ozimbe ate zimbe ki kati bwenna abazimbye bagala waliwo Shalom muzimbi emizigo gy'abapangisa magala abapangisemu bandi abazimbye. Sorange Women Syrup eddagala erikakkanya obulumi mu nsonga z'abakyala oba ziyite cramps. Lisange mu pharmacies, drug shops oba supermarkets. Lino lyakakasibwa National Drug Authority. Looking for instant excitement? The Uganda National Lottery Spin for Cash game is now available online. Wherever you are, you can join the excitement for just 500, 1,000 and 2,000 Uganda shillings. Don't miss out. Register now on www.nationallottery.go.ug for a chance to win your share of 2 billion instantly. What are you waiting for? Play Spin for Cash now, anytime, anywhere. Ituba is the proud operator of the Uganda National Lottery. Uganda National Lottery. Dream, play, win. Participants must be 18 years or older. Play responsibly. The Uganda National Lottery is operated by Ituba Uganda and regulated by the National Lotteries and Gaming Regulatory Board. Tukwaniza ku Shalom 256 tugamba is happening. Kasoli agamba ku is happening. Ngoma yo kutya netufu. Nyini 256 Shalom is happening. Bwetuba mpola nga tuleeta ate ebipya. Tukuwa ebintu ebifa mu kitundu kyo w'okolera ne w'osula. Ebifaata ku neighbor gwe byotamanyi byo byabadde waffe. Kalondoozi. Kalonda neyiga yakola ssente. TV eyiga ekyaliyo. TV eyiga tesabeerayo. Omuntu bw'afa buli kimu kifa. Ate mutabani wo Pastor Jemu. Ebyo byonna byakyukirawo. Ne Pastor Jemu nange byatagala. Buli kimu kyatagala. TV eyiga yavaawo. TV eyiga yavaawo. Egenda kumpewo bwedda bwevaawo. Amanyi musajja yekoleranga amawulire ge nga yagasete. Anti oyo kyali yasinga art mu Uganda. Yali yasinga art. Pastor Yiga. Yakeeranga ku makya naga kyo lifate weerabidde na settinga art. Yeke nyini. Naye one day alo pastor kuna Nigeria. Naga yabuze ndiga naga ze wanda byekogwe naga tubadde mu parking. Nayo ka video. Ome yakaiza musumba. Naga pastor we have been talking. Let me ask you again. Naga omwe stand kukulinye. Omwe stand. Kwani pastor gali mugezi nnyo musajja oyo. Nnyo IQ yali waggulu nnyo. Ngalowooza nnyo nga so teka story nejja ne boominga najikola yekka. Nga yagikoze yekka. Anti yamanya omuntu empuliziganya kyeki. Yamanya nti abantu okumpa amatu nina kukola empuliziganya eyange. Ekiri different. Ate nakola empuliziganya eyiye okubba abantu noteekamu. Era tewali muntu wagamba nti obba abantu. Nange nteekamu bone bajja. Okutego omutego nagwo gwa ssente n'obukwasa. Olina okutega otwala obudde ne ssente. Omanyi time yatukanga ndaba jakaka wuwo. Kati jakaka wuwo. Yaletanga kipya. Naleta omwana akyuse bina bwati. Saka nyamba zibwa amabotik ngatamalayo. Yafunanga ebale ebinyankola ebibiri. Pastor Yiga yatekataka kyo yesi. Tumide okawala kange kimali ku TV. Mama yenze kasime. Yali alanga munne. Ngatalage kundi ajabyo wenga kundi tajja. Nga banyenye bina weto. Kamidi okali kanze. Otabula yakazo kusalo TikToker. Otabula na kwa kote tuwuruzu. Amamanyi ali ku TikTok ne yakona. Abagoberezi bote bamumanyi. Ne yakona. Bawuzanye byo Luganda. Otabula nze ndi follower we. Na uli otabula ngandi mwa. Sichali wange neze wamula ngoli my school. Ngakola bitu byo. Wadde bwatyo. Otabula ni beno ku bantu abakona. Mukadde bwatyo. Yali wamanyi ku Facebook otabula ngakola bikote. Yanze namusoko tulabira ku Facebook gwande gwanyo nasoka. Kwe maji twali mu high school. Nsomye maze kati nda ku masters. Otabula nkutudde. Otabula ni bye bikonwa. No bloka ze bikonwa. Otabula yali wamanyi ku Facebook. Ngakola bya ruzungu. Ngakola bya kusoza. Bwatyo ne buli mwa abanga kichwe buli mwa abanakachi nakazeerake. Naye abana bagudde wano Shalom wesabiri. Shalom. Fetujja kulemezaamu. Ate obwaserebu bwa wano kankuulire. Waserebu wano boli mmere ya bwerere bobo ina ngwaliko abakazi obufuna ba bwerere boboli muwala abasajja obufuna bagagga nego yekera ko machanga sigwaliko tebawate babangala bangata linayo ne botimbe namba za simu
Zirina abaana lole nga ku TikTok etateekako namba. Naye kati ateekako koolo, nateekako details. Nateekako ne location. Zagati omanya ensenyo nzibu. Oba mwala ate akikola agenderedde. Omwase oyo yankubirako. Yali ex wange nene twawukana kanala bange ennaku zino ntambula twakoze channel. Nankubira halo. Ye gwatunde mumbwa. Waiseko mnongo wange mumbwa. Nimukambewa enye ekinawa. Nimugamba ngasitunya mumbwa. Waiseko nango otunde mumbwa. Ngamba Ngagira nti abaddeji. Enakwanyiza abantu. Atukwanyiza kusha 256 and in the Sky Soldier Uganda. Tugenda banga naye buli wiki embozi jampadde off camera ate badde amanyo singa mwe mugenda okulaba nangamba senga bankwata obulungi njajiba wa wiki singa embozi ennungi mu Kampala senga bankwata obulungi wabula tebana kumpa matu bana Uganda kyabasaba amatu bakwa anengo Sky Soldier oli wa amatu bampa amaaso go baga kubakulaba njagala bampa amatu bakuwulirize bye bafumbidde mumpulirize ebinvaamu ndi philosopher soko okugamba bino ndi philo nava mu bigere bya Makasigavi omujamaika eyaleeta okutandika okulwanira enkyukakyuka mu nsi muno. Nva mbigere bya Malcolm X. Nva mbigere bya Malcolm X. Malcolm X yagamba you don't have to be a man to fight for freedom. What you have to be intellectually human being. That's Sky Soldier representing to the world. Kana wegasa ku ntambi ofye dajaga na sima da myth da what nze kyemmanyi nze ni musomi wa butabo. Osumanyi obutabo. Ndi musomi wa butabo. Era nze obutabo ndi musomi wa butabo. Sasoma nnyo naye nkozesa lukujjukuju na magezi ga muzaale. Abanga ono anti asoma obadde okimanyi anti akasoma akasulise mu bantu bali ku internet ndowooza nze muntu P7 drop out nzekka. Bakoma P7 Sky. Kati munnange okusoma nali ensomera wala ate nga ntambuzawo bigere. Kati nagenda otuwa mu P7 ng'okutambula nakukoowadda era nga mama mugamba ntwala mu byemikono. Njige ebyemikono ze sigenda kusobola kukola ki okusoma ngende musegenda tena ontambule twavanga nga okuva ekisaasi nogenda ekasangati kumpi nga okuva ekisaasi mpaka gayaza walinga etandika kati ate nga wengenda bunaku ng'olina okudda nokukeerayo buli lunaku tewalisomera ku kitundu ali okumpi teryaliwo fe tuli eri abali abava eri ewala mwabakabira ku graduation nogaana ebyempiseemu sobola kaaba kubanga bingi zisobola kaaba bula kyensobola okukola abantu babalina okundeka nnyumirwe onyumirwe obulamu byoyiseemu nnyumirwe gwe omanyi kyali eyo fe omanyi twakulire egayazanga wala Masaka ntwetu eyo kati Kiboga ekyankwanza eyo munde mubalogo eyo mubalogo waliyo taxi tulinayo taxi nya bagule okutano bajiroga tedda kuliko taxi nyazo kapchalo njoba sigendayo waliyo ndabyeyo nga nkoze ka video ndebo cha taxi nyazo ka ate zema nyibwe botali nya mubiru oli ya gundi ate za saa mwendo gwekiro bo misingamu ne kuleka oja kudamencha saa mwenda mpozi ngoliye kaboda paka Kiboga mukuno omulembe mu 2025 mukuno omulembe 2025 byengugamba bya ddala jenva ekyalo kyafa kitankoko abamanyiyo bajja kugamba wali taxi meka echankwanzi nkoko yasala ne chankwanzi ne kakumiro eri awo kati nkoko kati fe tuli awo tuli in between kakumiro and chankwanzi Buganda and Bunyolo awo nego bakugambe taxi ziyes nya ate simbula mwenda gwa kiro okuvaayo kati ono settingala musaa 8 nti weekulekera ate nokubanga wakubidde driver ngwine namba nakutwala wabukinze bayinza okujja abangi ate gwe nakwerabira nokubanga wabukinze dde emisana nga obazirese kanaabe ani emupi waayo MP waayo bamuyita Aisha gaba nenabbanja bamani MP then oli MP w'ekitundu otulina MP wa constituency bagiyita Bugangazi Bugangazi fe tuli mu Bugangazi East nenze sigendwa ogenda mama agabeereyo nemukubira ne lwaki ochokuloga bali abantu abalaba wajango shininga tafaayo ndobo mu website tolina yetafaayo birala ebirata byagala abantu asinga bano abaloga tebalina nsonga lwaki ataba omulogo otaba nansonga
Yitagala kulaba ng'onyirira. Atayagala kulaba ng'ogenda. Talazi video zo ng'otambula. Buli muyimbi yenna olina ennamba ya Sky Soldier. Anti kakati bali abantu nava wala ekinyamba abasinga tebalina smartphone. Ate abasinga tebali informed. Ekyalo kyenvamu tebenti nina wakabi. Bali ndofa nga tugenze ebikonge nga tusituse. Wajja kutya. Naye omwikulu waka abalega. Nze ekinyamba tewali eri amanyi nti oba yenze Sky Soldier abeera wano tewali akimanyi bo tebakimanyi. Bamanya apuuli. Bamanya oli apuuli waabwe ow'omukyalo gwe bategeera naye navaayo dda abasinga aba generation walina muto. Kati maze emyaka 10 navaayo 2012 namala P7 2011 mala P7 2011 nengenda mu garage 2012 mu garage naleka mala emyezi 5 n'okwana obuuki. Ne banfunira akalime Kampala ne baba wampita nzimanyi najja Kampala nga sinadde gwe manyimu sinadde mwana wa kojja mani ebintu ebyo mbiwulira nga ntwabyogera bwe najja Kampala nga sina gwe manyimu yadde mwana wa kojja ate family ebaawe nga seba kukola Sky Soldier nga seba chorus family ebaawe ekika kiramba nga tebalinayo muntu Kampala ekika ekiramba tebalinayo nze tebalinayo mulala subhanallah family namba ne mwana wa senga mwana wa kojja nga taliyo Kampala nga tanne kashitali mwenanga muri mubende kyankwanzi ka walala mbalala wa naye Kampala ebintu abituufu yaddala wajje Kampala tena wa Luganda gwomanyiyo yadde wa Luganda gwomanyiyo yadde mwana wa kojja mwana wa senga yadde muntu mulala ate noli gwe nalinga no meeting nga namba njwandiseka kupulanga sina na simu natuka ku stage ne mukubira yali abereyo bwayisi era nze jinatuukira nenzija nembeeraawo onalinka ndika pichi nga nayiga ogikamu bwoti ate nga nakitegedde nakyasi bukujjukujju bino byokwefuula omugezi kati natuuka ate ne Kampala nga bantijjisa bagamba abakava mu kyalo baba bamanyi neŋŋamba kati kankwate kambagatte bankakase nti kireva yani nobagattagatta nembagattagatta kati yandeeta mu kyalo ate naddayo nakulekera ennyumba Zala n'atukuba n'omugagga mugaga nadda mu kyalo ne mbagamba siva Kampala siva ku kibuga noganire bwayise nensaba omulimu yola nendandika okuyigokanika emmotoka abwekanika ne picha mpola mpola nga bwendi mu MC nali MC awo kwedene bwayise MC Sky bampitanga MC Sky nga bampa n'olunaku olutakola olw'emmande gabakulemesa eddala Kampala ekuleme kubanga nasoka nembala muti okuyimba ko sikusobola dogegenya ninga wambere MC nga ndabanga sozanya comedy nga mbisobola yanera banga sozanya comedy okusesa abantu nga bwenda ba comedy wa Maria Kino wakapale nga mbisobola so gatamu eno komiki weno neno nenzanyi ninga banga bisobola ninga ndaba tekigwa nemberawo ne bakuwa night ne bampa night nga yamande ngatembera do mulema ngatembera mera feka okogera ku night chicken yafuna gai yajja wamuta DJ Mulo baine ebaita Sibada Gabos yawo nalya bulabirawo nga bampulira nga bagala kugabana kwanza mi nga bagala fene Franka atamtu hostinge nga vile so hostinga bala sinonta calling si kodi ya munana si calling ya nemba ashiri tebakanya kawdako nga bafuna chicken ndabana de WhatsApp chicken ya hostinga Che asoka ya chicken twava wakata ni kusasi. Je twava. Tugenda ko twagire kuki? Kushigani sariwa. Nalinze madu ata nchiko nzikira mu ngamba. Nongato najogenda. Ngatujja chicken the host. Ebala. Ngatemuli ati. Wadde omulame yewalula. Wadde omuntu abuze. Ngakirika kya kukivuucha Tomudi. Tewali baka kati bye byo kusudia abagagga nzo omugagga bwe bamusudia nawe enkoma ulira Shalom ati okusudia abagagga kulima ebika olaba kyovola fe tusuliza abagagga okumala emyaka no wanga empanga ali kusudia abagagga mbategeera manyi omugagga lwa batalina senga ali mu depression mutegeera waliwo omugagga lwaje nga alina obusungusungu tona mutambala nzo omugagga manyi okubanga ali eringanze ndi wano Watu tena mwesembereza nyunga jakula banga bano abamuli obubi abakasera mpayo kasera mpayo nosuka nobira kongeri no mulekera space yegazanyi
kati waliwo omugaga betalina mugamba tulina mugamba ate ekyo nkisobole ekyokuleeta abantu abantu tebatwagala tebajja kujja baagala oswale ate abantu Salomu laba Salomu tebakwagala gokyokola kantu akabayita bagwegatteko nakola YouTube channel eyo olanze nakola stars refuge stars entono funa abantu 10 abalabye abatono status oba lunana nga bavu nnyo nga ku Monday oba Wednesday nga Footfather weddeko funa abantu nana ba stars zange nena teekayo link ya YouTube yange ba subscribe kati zenangira oliwo wenangira wita Light Properties batunda mataka naiwe mbiwe bateka ku status nina status nange babira abantu 9 lunana usanga kama abantu 12 tebalaba Bannayuganda bakwagala obona bakwagala oli mubi bakwagala oli mukuswala sigala nsula mukazi ko kanga kenansana ngenda vanze ekisasi kumanyi bagenda byenu ngenda kuddeno ogenda kunfunira na bloka naye sigenda kufuna apartment nagisolo nyumba yakakadde kuskaiso nagisolo gibera emyaka ena ogibeeramu efe twazesiba musebo nabi abayaye wano fe twazesiba mu ata ngafuna studio ayenga studio temala tochirawe bate malayo ebate jakkola so twine Sky Soldier nga tutusibwako Victoria University agala okusoma munange nga Victoria University leba ngoli seria to drop out by the way what's a certificate kasoje ne certificate yo certificate zebakola n'osoma abasomesa togera sasula functional fees application fees tuition yeka match intake genda maso atwa ne AI training ya wele match intake genda osome nekujukiza Solange Women Syllab abakyalo bizwanga bali mu nsonga genda ofune Solange Women Syllab esangibwa mu drugstore zonna mu Uganda n'ebweru ne mu supermarket bwali ebweru genda mu duka bintu ya Uganda ogule Solange Women Syllab yakasibwa National Drug Authority wango na painful cramps olwa mu nsonga bikulu bamugane ku machupa kwesa Solange Women Syllab namujukiza gwa ino muzadde yatudde P7 central ku Dembes secondary school ino muzadde ino mwana wala ndabagalo okusoma mufe namba mukagano mukubira akarango ngendo okwera yako mukaga wange kwali bagagga omugaga gwa ino mwana ngabaze P7 genda ku central ku Dembes secondary school Rema yasemera Rema namakula obenga osoma kwa ku 0772 523786 genda totwala mufariso binaje ongageze mu apartment central ku Dembes secondary school kisoga genda osome Oina babo boys wanga nino mugaga wange bamwita Light Properties twina amataka okuva we kalagala mpiji atenga okuva ku Colas okudda waliwe twina poloti otamzawo kigere kimu bibiri no banga otoka twesige twina poloti za fetalika ku milioni 2 n'ekitundu fete twina manyi gasera natakayo jeriri eby'ekitundu fete twina manyi gasera ndali abuvera kankweka kilo ya taka eby'ekitundu etakasiri abuvera manager wange mugenda mukubirako bamwita manager Gizoni manager Gizoni ya kuli Light Properties muri ku luguudo lwawa mujja kubanga mukubirako ku simu yange ya 054 772 milioni 2 kitundu ngofuna milioni 2 kitundu ngofuna bane gwali ebo ogenze bweru nabayine entono ngoina ufuna ya 5 ufuna ya 4 ufuna ya 3 osobola okujja n'otuwa sente netukulaga poloti yo bojimala yo netukuwa byonna ebyoyoke buli obasasudde kyetaano ndagaano obasasudde kyebiri abawa bano tingali siti yo obasasudde kanana mpaka lwomole poloti ne weyagala lyachapa ndagaano eryechapa werire yendagaano twina estate mwe ku luguudo lwawa Masaka Road kalagala mpijawo baitaoka njagala gulampi njagala yika nanga we nagula njanga bere neiba wange chovola madesina kujja mu apartment nga njagala kusooka njagala soka kuzimba ne kubanze myaka gye ndi mujino nemba sizimbye myaka gye nemujja kutomeza mamotoka awala we katuna obudde ne yakwegana mbuto jja kwesiba ko mayumba antigange kutamira kanze omuntu asobola kumbuza nti wekoleddewo kaki ku myaka gino nandi yekoleddewo kaki yewe yaberera bwati yekolerawo kaki siraje okoledda abantu Sky sound emyaka gyo tebajibuza wekoleddewo kaki ozimbadde emyaka yo jakutomeza motoka kweswaliza mu bbala genda jinja funisa mbuto nenzeegaana genda jinja ne tujoga zenkoze zonna kuziya mu lunaku lumu nkwata iPhone esinga kuba ebeeyi ne Samsung esinga kuba ebeeyi mati mwemugamba nkwata simu kika kimu kati nze ndwadde okwata simu ebika ebibiri sirwadde kyogamba nfunye omusujja Sky otulangidde sibalangidde naye kiri bwe kiti abantu abasinga bateeka properties ekisiru
olino omusanga nga nagamba munze tanazimba aguze motoka tanazimba motoka ino jigula kubanze sina jigula nze motoka jenjagala tesagala gula vitizi munangi nefule munene motoka waliwo entambula tuli mu January waliwo entambula ne motoka waliwo kubantu oli ayina yakatambula ke entambula tininaye entambula ngenda batwalako sagala kufuna entambula zeziriwa waliwo nabalina vitizi paso ezo ntambula nekati nze njagala motoka my dream is to get a car ekiroto kyange kyakufuna motoka era kubanze ekino kyenenda basuga mami bona omwaka oguwedde twayawukana ne tukola contract zaggwako onofuna sente gwa ya sugar mami nze nsinga okwagala basuga mami era nze nsinga okubalagala ava mu nsi yonna kubanze suga mami gwenasemba okwagala contract yene ewedde ali mukunkubira amasimu kumukumu n'esikwata agaloddeyo sagala giri niyo wenga nze byange bya contract sagala bino mutuli mulavu omalo nyigira onsaleko obusolo banyiga chali wange bali bamusazeeko yazukka kiro sugar mami namufunira sugar mami enansa neyo wali apartment agenda ekiro atuuka mukazi amunyiza byetwawandi byantera ku simu byayagala omukola teyabimukola anti kubirako tips oli agamba byayagala menu byogende okwa sugar mami nze ndi bloka nze bampa menu gafuna agenda okukola bino inasolo kikola yegundi oba nange mwenye naenze mwenye akabeika ikanjaulo kubana abalala bana ba chicken tukola naye ampa nange ne chicken na mwa sugar mami chicken bloka munna sugar mami ya complaininga atawa bali chicken ya mala mangu mumpe baba ina kusema naye mbu chicken yatambuza olulimi ekyo kyolulimi ki oyamtutte Dubai ekyo olulimi engombe esooka wafuna sugar mami olulimi kye kisooka ekyo kye kisookera ddala nga tonakola birala byonna ne tudda mu matu amatu sebamala ganuuna nti titi nedda siyo le namba nze nasomera kasozi k'abayivaawe Makerere bakita sexology in business partnership bakita sexology in business partnership ng'osoma kunuuna matu sebyo osoma kosi namba somo ddamba nga lyakwegadanga sikwegadanga buli mulimu eri hobby kati nze nina hobby yange bola boli spoti kati nagwe boolaba oba oli wa basketball nange eri hobby yange kwegatta ye hobby yange nze kyenyumirwa nze sina birala bye mmanyi nze sazanya mupiira nze sadduka ebyo nasaabikola kubanga nali sibyagala naye okwegatta ye hobby yange ng'abalala ate nange sikibi temunnenya kati nengina nensoma naye nga tulina online courses mwabagala okutraininga tulina online courses osobola okujja nosoma sexology nogenda leka course ko ngogenda okusaba emirimu abagenda kubira essimu nga baagala bafunye ba sugar mami mbeera n'abawala abato beera ne basuga mami abawala abato mbeera n'abaagala n'abalina wali abala ato nga balina sente bangi nnyo zikazi nafunako omuwala omuto nga alina sente yankyawa ex wange mukwano gwa Shiba Kalungi naye omuwala oli yali alina emyaka 17 naye ngaomuwala omesente zeyalyampa omwana nga mpa sente omwana wa jjajja zaali za jjajjaawe omwana nga muto naye ekyatwawukanya bino byembeera mu mabaala ekiro nga ntamidde ate ng'ayagala kunkubira ekiro ng'ali mu dometule ng'ali eri mu kusoma gy'abeera ng'afunye akasimu kati jjukira abantu adde mu bonna bawulire n'omukulu kumbe nga nze ndi mu Nkodi festival okitegeera nzijjukira ekiro mbeera ntiguka ndi wona iti economy nekitulemesa ekyo kyokka oyogedde ku yaba sugar mami n'abala abalina sente waliwo emize egiri enajjeera abaana abasinga kati beetundira ddala kiri bwe kiti buli muwala alina emyaka 18 kudda waggulu ng'anyirira olususu nga avamu akawuwa akalungi aba yeetunda ffe tulina abawala betutunda tulina abawala kati gwe Shalom nze n'omuwala gwempa command nemuga genda osule ne Shalom tomusaba transport tomusaba kintu kyonna ate babuze bakyali bange buli andi ku lusegere mubuuzi ate ze byange tebabimanyi buli andi ku lusegere mubuuzi kanze nakyali wange yasooka okundisa basire kwini mamita Shakira kyali wange Shakira abere no kisaasi kasoko yangamba nalindi abawala batamalayo ebisi ngandi abawala b'emmere bashairota ngandi abashairota girlfriend bairota
mukama wange Shakira yangamba Skyko kakase yampanga ba top sire yabe Kampala abakazi abera abamabina namugamba gendo sule naye abise binali sula na mugete ye kasubi nga jemba twala ngomola tefi olinga ali ku command yoli gendo weko Skyso ngagamba gendo muweko emergency tuna nabo wala bano jano ngamba njagala numulaba ku TikTok ono mulaba ku Instagram nungamba no mwanga nziti wali muwala we sign connection chite muchitia ba guys mena bali tewegomba muntu nakulumya ngane so mukutusako ku low price demala banga babei karata wala mama nyara nange ba disappointing nina aba wala benda banga mulaba banga babei ku ground ngabirala abana basinga bangamba bala Instagram babera babei basente baseera aba Instagram abana baseera badde bachaseera nyo badde ba Snapchat kubanga bana Uganda batona ba Snapchat abana dala abawala abasinga mayiko kwatira covid Snapchat abasinga bakuteka muketu app yaba malaya ketu abasinga bakuteka muketu nebuno obumu obusatu neko ndaka video nakola bwana one buno obugenda wano wewe obo kati abasinga cheba nite comment kuno land of opportunity ku Snapchat eriyo mwana owomuwala anze mukwano gwange bad black nze Snapchat ya jinjigiriza zikunabira chechi Snapchat chechi Shalom by the way internet eno zendabira kuba Nigeria internet eno land of opportunity zendaba bana abo bowala wetu ntucha ku street 15 muri mwana mulonji jango bere mu group y'abana bana abe Kampala abana be Kampala batunda video call mitwale 5 bado nyo kisasi video call kuba nakulaga ko mitwale 5 video call nina nabo kumoro 10 totya ngonde bobo nina nabe 5 nabakakaga zabo bukunje bwo kumoro 10 bambutya byadda muntu zendirida mpozi ngati wesi nze omuwe mitwale 5 nakwa video call ngali bwerere akwa video call ngali bwati alinga cho mugamba okutusamu kyakyusamu omwanti katikola ko boti nawe nju nze experience jenena nalimbi kozeko sagala kunyumiza nali nkubidde ko line muwa sente nenda ba video call ebere etya sagala nze kunyumiza ate sisimye byambu munawulidde sagala byanawulidde njagala nenkunyumiza ekintu ekituufu ddala kati kyengugamba video call kati n'abasajja bazikozesa bano bagge naye akukubira ate nakugamba ate abali kubwanga ali mu office yawo gumukubya jukira kide kitambo kyabwe kiringa sigala kimulinya dakikemuga uli takyaswa kukyebera omusajja nasoka nagamba kati soke nkuweya kyatano nomugaka akajaga emtwala ataka ko obulaka anti buli mayina mulevu kati abamu bayina mulevu kisinzira abamu ninga muri muna balo place muri muna ebintu ababikola ku bwerere befula mbu bali mulaka akola babasiya za banako bacho bera musiyazi muri mwavu banji nyo bali nona bali mukazigo nga musiyazi nenga ali mukazigo okay wali abasiyazi bagabe emitwala 5 ku video call no mulaga ko gwo musajja ngala kibere bina oko ate ye akozesa bwati na oteka bote simu katinga nagamba wefumite yorugalo bote ze cyangwa yanyumiza bamukubire simu Wano chali wange yanyumiza yebwe bamukola yangamba ono chali madenge muvumye ne mugamba agambe ekirangamba nangamba ngambe nendeka isimu mazo giteka nangamba ate ngole bwenti oli yenga bwasikina nganya asikina tuli ku Shalom 256 nako tukole black shop tuli ku Shalom 256 tunataka chicken nabo agadi byada kulaga eno video yali AI ostegera omusajja akweleza emitwale 5 Kampala wano nagamba we ku video call gwo omusajja omulage bina choka kati yeza bagendo gitunda kati nganze bloka video bazili recordinga anta akuli recordinga si live oliwa bibiri omwa live ne video oba yena akuli recordinga wali oba nanga ine simu enda nes wagitunda agitunda be abagenda jiwa ko banenga batano nga bagikulanga nabo bagala kwesa news kweyo video emu business eri Kampala era muntu agala Uganda muri mirimu Uganda muri emirimu naye abantu bakola business ezikisiru osokera kumacha like I'm trying to process it like a guy calls you and he's paying you 500 you video call when you're naked and you show them your butt and they pay you asoka kusasula
anti yekyanga chali wange yangamba chali yamwechangirako uyamala omumala nagweri ngoli akubye kola amazi era nga ntera kuna ngala china manyi kyadagala akimazi anti byo biri mu cheating ebisera nabiri mu hati break katate bye bisinga era obola banava nagamba gundi yankolesa kino nekati ensinjagala mu kimenti gundi akola bina abikola abantu abate yamukakana ko yadde baba bate sabula ngagwe buno kwana kano gamba kati kola bagono malonjagala ngenda kwagala wange ngenda kwagala ngenda kuvimbisanga kati ngafe betusubiza abawala ngenda kati wafe twana bala bagala kuba bakami ngenda kutwalanga mu chivulu ku stage ngwe posting fina gamba kajukira nawe bomala todda yonga bu appetite lero jiruzinga tuli abawala banji sana kalidde kanebisega beba jukira kati kino ledo bomazo kiyingire kyekisiru kitegera ndacha swachivaamu odo mazo kiyingira kachovola ba heart breaks nyingi depression bafa mangu tebawangala beza ndwa okulaba kizibu okulaba omusiya zinga waloba old gays era baba bingiranga bakadde naye bana balala teba ani old gays akolaje waloba old gays baba babingiranga bo bakadde already baina group yabwe nabo ngaya myaka 89 nawe bali mugenda ku TikTok oteke saluti babera koko ba old gays myaka 9 10 kanate abo bana basiya ati byakubanya tero okufa ona kwenenya abo bana basiya zakwana nabakadde ne baba mukadde nga mukadde simena kizime ekyo ekyo kintu waliwo kitali kitofu omwana nga musiya ne baba mukadde kasitaba nga yambadde sikati ne baba mukazi mukadde amwepe kachecheche ekitagatte kinalaba abasiya zebaliko cuteness akwana omusajja nga mulema okategedde okagambya nti ogwo muzimu abula yasamira muli abasaza afa ku bya bulungi there is no tewali omusajja musiyezi nga ngojeko bana babyetekamu bana abo mu masomero biki bana balenzi bafana nabefula abawala nenga musajja mbu yabiyingira buyingizi nga yali mulungi abasinga bagwali gubi nga tegwina manyi ga kisajja nagala itasi zeyo nenga wale performinga bulungi nganze muganda wange nze nkabyo omwana wabe andi zibuza landlord wange nze buli kaseera ndeta mupya omuwala mupya nkebera nze ayanjigiriza okebera mwita bajjo omulaba akebera nebitamukwatako era nze olwokusatu olujja tugenda kwekebereza wano mu live alinga inginiya olwokusatu olujja tugenda kola ddi oba olwokutaano ngenda kujja n'obukebeza twekebereze wano tochikola nze n'abakazi nsoka twekebereza ku video call omukazi akotekaluma n'abateka singa sirimu akotekaluma njagala kunjako musayina mpisoba kanaka Shalom nze nekebeza nebitankwatako nakakwata abawala bangi naye kuba nembabulirira okubagumya omwana n'omuleeta ewuwo muganya okwokeberanga mulwadde nasikala nga akyali mu nnyumba ate kati nzejjukira nimesula n'omuwala ne batambaddeko nsobola okusula naye Shalom ekyo kibuuzeko bakyalibanga abawala bembadde nabo Shalom olaba nti njagala nnyo abakazi nina amaddu agatalina alina naye ate zomola ne baba asagana ngamba don't touch on me sit down kubanga njagala nnyo sweet sex njagala nnyo omuntu emisuwa gyetadde sagala bino mbate ninga akaka ekintu mmale sibikola ebyo oyagala ofeeling omuntu njagala nfeeling omuntu njagala engalo mwenzi muteekamu emabega nga naye nga nkwata eno mu nviiri nga omanyiza abakazi bansikako enviiri zange singa mpavu zikomera bazisika nga bamala akusika nina enkwagula omugongo eno zirinamu n'enkovu namba kati enviiri linda tezigenda kukula ezo anti kuva abalina enviiri zekwatako bwati nga tuyita mbugubi abasajja tuyita mbugubi naddala fe abalina amaanyi g'ekisajja eno naaliyo enkovu mu mugongo batukwagudde bati zenkwagudde naye ate ekizibunangiza abakazi bankiti bandiridde bwerere bakozesezza ekisa kyange kino kyennina wevuma abakazi nangamba ngenda kuteerako natakuteera owola ali kati zona byetubeera ku makya wasuzeewo omukazi nofuna akalimo Shalom nonkubira wali ogutanira kusaba 2 kazi nomuleka mu kisenge nagamba ngenda kuteerako sente zange ekiro twakozeseza nyingi mu bbaala biki nomuga akaale abana balumyenzi abakazi bakubbye nina kiwatula yonna enzibye ezo zibuwate zinzibye munyonyazi abyenze nsuze mu mayumba g'abantu ndese boxers era kasinga baali baloga ndese boxers ew'abakazi zesimanyi ndese t-shirt ezesimanyi mu mayumba ag'enjawulo
nange fayiro yange erisasa wetambula buno ke yagikolako sugar mami yagana okunsasula era kubanja nsaba CEO aba side chicks Black Sugar atuyamba akole ekibiina akyaba abawala abakulukulumya abatukozesa ne batatuwa ssente tufuna okubwenkanya zifida zajja nefe tetulaba kibiina kyatuyamba nali my boys dem tugenda tuyamba yamba abasajja naye mayi mugenda tuyamba naye nange misango gyange mugirekawo oba namwe mwekobana ne bali misango kagituuse oba mbala boys mitwerwanirya ddembe lya musajja nze kasita munanyamba waliwo Mariam w'ekisaasi asula ewuwo omalina kusatu nasula kumalina kusatu ngoze ku mulamu ngoddayo UK wadde UK wajjako amasimu gonna Mariam sasula sky Mariam beera UK wankozesa ennaku 3 wakiri mpaye mitwala 2 ofune mwemba ofune mwoto samuseera twatese mitwala $10 buli kiro buli round samuseera mubanja $300 nayo kola sente anti kati wase naye kumeme mujugula kati olaba festive season zino kinene nnyo azifunye milioni nga 10 zokka ekirene nnyo festive season ya sazenze nakono nafuna abola badange batwesomera kuna kulimanize ndi mugagga na omuwala guzo okuwala gwa nimba ne gundira ne mmotoka yago kumbira nga ne mmotoka si yago yali ya Uber gwandira mu Uber agunimbe mu mmotoka yago ogwala gwanzija ku kivulu kya Kasali ne kusasira bange twakulekaawo bakulonde kubo ne gumpalaba naise banondanye kubo akazi bagala nyabala naise banondanye kubo nedda kati rumu bandi mubala sija jogera bwe najogera mukazi ajja kujukira nti ye mambe tonyingira nesi kwogedde nnyo mukazi wange kwagala nnyo mukazi avuga cross country avuga ka box kati omukazi nali mva kunyiga n'omukazi omulali atute mu bbala ngayagala tukese ne mukazi mbala siva musawanya mukazi nangamba mukazi namwechangira kwa bafuluma bwe nti mumpe ngenda linya boda mukazi nanga sky soldier mukazi ngebisambi byeru biti ngamba do buno butete buno buli tight buno ngaga sambi gona omukazi yoli tanywa mwenge tajabera mu bbala biye ku kiringa mukazi yantwala ko mu cross country ngaba nangamba kwata wonawo yagala nagamba avuka baitu na juzi no mukisagwe na sura Shalom saa kunyumiza mu bbala we kololo nali nfuluma kati woko kati nfuka kukubo ntamidda okuma ekiro sawa zalinga mwendo mukazi akubamu amataala olwokubamu amataala ajja ngamba nkutwaleko antwalako mpaka ewaka gana amalala gange ag'ekisiru saagaana omuggyako ennamba banange ennyamba bwe bajja oli ondaba jangu mini boxi Sky Soldier ku Facebook yali alina ssente kubanga yampayo n'ekyetaano nangamba zino jazikozesa enkya mu hangover nga thank you naye amalala gano nga mmanyi oba ane tamidde nnyo ate kati ffe tubeera mu mabbala nga tutamidde ate nze naalimba gye n'emyaka gyenimu gyakutamiira emyaka gyenimu gyakwonona emyaka gyenimu tokyakumbuza nti weekoleddewo kaki kati saawa zino neekolerewo kaki mazima bagala nkolerewo kaki ozimbe ate nzimbe ki kati bwenna abazimbye bagala waliwo Shalom muzimbe emizigo gy'abapangisa mwagala bapangisemu bandi fe abazimbye fe tulina okujja tupangise ewamu totya obulamu bwonna bwolimu ojja bufuna mu myaka nga gitambula fe tukyali bavubuka bato mutuleke tweyagale temututiisatiisa nansi bwe tutawangaala ekyo bwe tutawangaala kyo munanenyanga tetuwangadde mutuleke temutiisatiisa nansi mbu si byangu bwensi si nyangu nnyo naddala kazi ekirooto kyange okimanyi kyali kyakwagala bakazi bamabina abantu abasinga tebalina birooto biriawo byamaanyi ezo sina birooto biriawo byamaanyi byakuzimba amakalina mukasitofuna omukazi w'ebbina naye Shalom muma ekiri ekampala mu mabbala kyekirooto kyo muma ekiri ekampala mu mabbala kati nkunyumiza mboozi okgenda banna abagala okumukuba muma ekiri mu mabbala Shalom abawo omuwala aveeri nga tamanyi wanaasula nga ze bamutegule kana abasajja mabbala balina emize yagamba mbagala bana nina ngenda bakozesa lumu sajja nafuna abala bana abana ne bakkiriza bakazi batubagala ssente oli nagenda nange n'abatabaala bana abawala bana tena gwakebezza n'omu olwokuba basuubiza ssente ekiri e Kampala kitabuse onebo gyenyumiriza nti off camera kati waliwo kye bayita potapoti njagala njibanyumize potapoti yatandikira amawanga g'abawalabu ne mu Asia neyingira kati eri mu nsi zonna potapoti eri bweti batwala abawala abasinga okuba ab'amaanyi mu nsi ez'enjawulo
ba influencers ba tiktokers abawala abayimbi abantu abamanyi kala abamanyi abanyirira abamalayo kati baba batwala abagagga bali baba pama mukamwa baba sikupama mukamwa kokka baba kola kintu disgusting sikoleka omanchi yogedde dina to have said ogambye abawala baba pama mukamwa ne baba wa sente baba twala ne baba wa emitwalo nga 3 ejja $. Tuva Shalom buli muwala gola bangavuge motoka erimu namba plate ye nga ali single sirika tonta ikayo kigambo kyo nekimu bulisa ngoyo muwala Sky bulisa ngo muwala ngavuge motoka yo eriko shamira njaga tugende empola cause I'm processing it waliwo abagagga wane Kampala ne wano webiri naye kuba biri mu executive tosabira ngoli ali na sente kwanga bya abagagga era ne gwe bakikoza abakyanga omuwala ate nafuna mwala tamalayo afuna omwala nga mulungi nga influencer ekitenkanika nga wamaanyi namulete waka nga ija kyagala mupa mukamwa omugaga kyabayagala nti ono sika kanafa abakazi basugala bebe tukola nti ono sika bijoge mbalenda bakube TikTok yewana naga kankulete kukola kino Ishtegera neza cyali wange yanjigiriza kandi kati no Shalom 256 ogera buli kimwe abakazi mukazi kati wakafakazi tubapamisa omukazi omupamisa nabanga akumi nomuganja byogera nakuwa sente waluka nakafunnembe nanatero mmala kano akawula gundi wa okamanya ako akawula gundi wako Sky ontwala supidi Sky ontwala supidi nzembozi yange nagamenga tutandika akakunnembe kyeki sokamanya akakunnembe akakunnembe kanyi black sugar akamanyi jebyo manyaka kunnembe kana akawula pusi ne gundi wa keka kunnembe akalaine yako kati baba natero mmala ubanga uvo tunoka kubako pama masuka gona na nagapamira kati jukiro oyo mukazi obera ne chama che ulira wera ne chama che fe tubikola uwo mugaba ngenda byogera mu bantu nti wakikola akamba tuvi wera sente muka kwesente kati usomulira ke myake na kazi ina contract kazi nina obenga unya kandi kati ate fe tubikola lwa kunonya sente yipi kati waduka ebyo nafe neto bikutubikola bakazi batalina sente tubikola bagagga soko tuzo ku Peter Potter pota bajita pota oja kino nyako ku TikTok ne ku social media pota kati abawala babatwala ba influencer abamanyi ne bapama mukamwa ne ensolo zaabwe ne zibakozesa ngomugaga icyayagala kusanyuka gamba ono gundi wamanyi gikikwenchikoze sina afunira mawo ati bali bakola sente ate ebintu byabo bisigala bireta sente atukane sente tanda chazikozesa kataina sanyu lyagala munsi abawala bwe yapama mukamwa biba mulya ate kadonizo wandura ngo mugaga wali awo ndeka nawe tobera emotional zati wali kintu kintisa zesono kulenga biwali awo nende mmere Shalom ono sobola amaje kati abagagga bukyanyumirwa ne wano babikola ni wano waliwo abantu you pay someone money to defecate in their mouth yeah manje babikola wano bintu bikolebwa nnyo wano mulinye gwanga ngalifudde bannange babikolera ddala tugenda munsi muno byatandikira mu Asia kugaga byatandikira mu za Asia ne biyingira mu bawalabu ne biyingira mu za bawalabu bagagga abagagga nyunga abalabu si bava obusiramu yova obusiramu ne batandika bikola ngaye anyumirwa nnyo ensolo zane zikulyawo ezikukozesa zonna ena anyumirwa n'asasula nodayewa muno ngensolo zikweba sebo nogula cross country nogula apartment ne bagamba yoyo waffe abana bafunya sende ku internet ne bagamba abana bafuna ngatamanyi kwekigambo ekyo kinekyo nze mpise mu deal zonna nze Shalom najja ku internet kigambo kya pota najja ku internet 214 olaba 214 ogwokusatu mfunye deal zonna ku internet okwo zisinga zonna nze kugambe nze manye ebyama bya internet manye abantu abenjawulo besi meeting nga komena li meetings na internet girabe duka abantu bayitambula mu obwenjawulo abana wanuze nina omuwala yanyumiza ayabawe amulya mu wandura mukama banange nsho okategedde yebo abanyumirwa soko dem ye wabamulya amunga muwanda mukama omusajja waba ali omuwala omusajja waba ali omuwala nga muwandura amalusu ge oli nyagamira namira namugamba namusasula bulungi naye
siga nti akimukola ku mpaka amusasula good money. How much is enough? Kati oli kyanyumirwa yamugamba lwaki okikola namugamba nze kyenyumirwa. Omusajja n'akuleeta waka n'omuwa good sex ate nga wakuwanda mukama olwokuba ye kyayagala. Ye kyayagala kyabanyumira ne sente ze abalaba nga zitambula zigenze bulungi tena kyeyejjusa. Segera kati enseno Kampala ababola banga avimba muganda ge Shalom kwatibwa n'ekisooka abe kyola bola bagamba wegundi tagaba sente ze muleke tamanyi jazijja sente abana bazijja wala bapa mukamwa babakola ebintu bingi. Segera abakola ebintu bingi. Oba ensonga lwaki Balezibian beeyongedde kati Balezibian bangi mu Kampala. Andi kati Balezibian tubavirako Balezibian abamu bagira mu kodi abasinga bali ba single mothers bamenye bwe mitima. Balezibian yazalako ota Balezibian ambade manyo ngamba bano andi Balezibian bana bakala kazira nabwe onyabba myaka andi kati Balezibian bali mebikabiri waliwo azina waliwo efulu omusajja gwe nkugamba eyefulu omusajja sometimes babera ba single mothers ngate single mothers oyo aina ino byayita era abasawo omuntu yazalako na Balezibian nga wazalako twasize wanyinga nayo mwana oyo abawala naddala abakazi ababefula abasajja kati bazala mwana wogo abasinga wali wana babiyingira mu lwakibala lwakisire Queen Style bandi wagon wali wana babiyingira mu ngamazo okumenyeka eno namenye bwe mitima nalaba ngolusi ne pusi yalingaze teyefa ko ngayo omuntu nalaba nga takyawomera abasajja nefula ina mbwa ina hormones ziri netibya hormones okategedde kati abana bana abawala abana basire Queen babingira abamu babingira bandi wagon ate bakulaga tebo balina love nyingi esinga fuje tubalaga ndio musajja ku mukazi jasolo mulaga ndio mukazi yaso okweraga y'amaanyi bobe bagamba byatubyeka abakazi bagate mwina love mu abasajja muzi tawali zibe na sakunzi wako mukazi ku love genda go mukazi nze kuchala mpozi kuche sente abadamu bagala sente mpozi zinaenze kuchala bino nze sina love eno yakutijja kukubira simu na yeno nga tuli fembi kulaga love baka wabakuli ubona uso wabigalo ayo biso tebako omukazi bamukwata temukubangalo omukazi wali bangali ndazo na mukola bote mwembe se beberume ebigere so kana efuwa ko bwete nga weruma tosajulira kozegera abana bobuwala kanizo omukazi nzono nyizo mudambo bibambi nyizo gama njogera bobi nebwe mbandi nawe amiso okulaga nsibambi ndi mugonvu nnyo kuba abakazi abatalina sente nabagoba bagala balina sente n'abalina entonoto nabona bagoba waliwo abalina nawe nga balina ntonoto bayagala kukozesa bino ebintu byenkola si bya bulijjo ate nze obuzibu bwe nina nsuula nnyo mulaavu ekiroto kyendiko nze bwe mufuna wano ne baba adagamba nga yeyita mugezi atya maliza nga azemu n'agikuba kaze nina abana bakazi abakukyawa ulya n'omuleko n'alaba status ye kumala emyaka beolya n'akuteera ka message nagamba nakulanga olusu oli mu bbaala nagamba nzija nkusanga awo tukiringe omugalo waki waliwo ekyanga oyo ng'agonze asa weesigaza ku layini aba agonze asa osigala ku layini naye omukazi naye tayagala si ulira mbu alina musajja tamalaayo alina musajja yadda mukuba buloka naye tabyagala X-way ga Sharifa akuba buloka ga Sharifu mbali yakuba buloka tabyagala omukazi naye ayagala sebo okulira nti naffe abasajja twagala kulira nti kati X wange iyo side chicks mulaba buli wamu X wange bamuwadde ogufo era ababalina ba X bano nti amukyawa ku mutima bayegere motoka emutomere baba banako temundo ina X nga ula mutambula bulini magaliza fa taliyo abaga onno yali muntu wange era nawe nawe kiba kikakatako ku mwesi bako kubanga amalayo nawe newo boli ngo X wange keko X wange yakubira simu nangamba natunde mumbwa kumba alaba ntambula ko yo kwesi bako sinsonga yogo ku mwesi bako Wako tambuza bulamu bwo. Yeshe mukakatako kwogera kugamba abantu nti yakulya. Nze nina wano olinga yasula ne namba yo. Nanje nagamba banange. Namuga nze ataze nyaniriza nze kyali wange yanjigiriza bine ebintu by'okweketta. Yangamba tokyawa. Nze ne bagirlfriend 13 13 Sky Soji. Anze nabusoka ngampandika natuka nenkowa. Gwe mbuza abantu benabeerako benabeera nabo campaign za Bobby bakubuli.
kyalineko nasulanga n'abawala 15 kwa abiri twalinga mu struggle nali mu struggle ate nga osula n'abala 15 anti nga bajja bawagizi badde bandaba ku internet kitegeera neko kati natuuka n'enkula kati nasigaza wa girlfriend abawala 10,000 kati nasigaza wa girlfriend abiri bokka ye buli muntu angamba bakuloga ne mama wange anti bonna bagenda bbira bali abiri bokka sibagatika bali abiri na bali girlfriend abiri sibagatika era kendigatako omulala bali ntuga aga sigatako n'ogo era nabo bakimanyi bali abiri sigattawo n'omu sina gwe nkiitingako nti obangenda togenda kulwala sigenda kulwala kuba gwenzo bato bendaako naye bonga benda kuba you cannot satisfy obuzibu bagenda kulwala bani n'aba girlfriend abalungi nti wembagalidde bajja omanyi lwaki nze sina buzibu byakunkiitingako kyobola ne basuga mami bennina bantegeera nze ntambula ne suga mami ne mutuuka mu office nagamba nno mutabani wange wo ngali ne bbaawe obona muga mwana wa senga ngajja baleka kojja kanze nina musajja nali njagala mukazi we ngali lubuto nayagala mukazi we ngali lubuto sokole wagala mukazi ngali lubuto ngasiri wange omukazi muri sokole muri abakazi b'embuto mukazi namujja ku TikTok nasime ngali lubuto kati lumu na posting status nali ngenda mu kivuga bakyakuserena nanga ntwalayo kati mutwala ekiro nywedde whisky mukazi angamba nkuba akamba ngamba ndi lubuto simu ne mugamba lwate lulaga lwa miezi ngesatu naye nalukuza mpaka miezi nze yamenyanga mpaka lwe lwazaalibwa kati nangamba kati nga tugende wa bbaawe nangamba ndi bulaza ne mugamba muko alikwata kono tumusi nenga ate gweta muko gwalya mukazi nasula naye uwe sakunywa lwankwatira mu nyumba y'omusajja nange kirisi kirabanga nali mpulira babinyumya bunyumya kaluvunika nje anyumiza nti alina omusajja gwe yasanga mu nyumba ye anti bamukwatira mu nyumba y'omusajja ng'amanyi nandowooza byambozi kakati munnange sula n'omukazi bino bitwekubisa n'omukubisa kati ekiro lwali lwa mukaaga omusajja we yagenze UK napostinga n'okupostinga kati lwali lwa mukaaga ekiro tutambulira kusande kumakya sawa 3 buliri bw'omusajja nkyataddeko bwenda nakavaawo muyo okumakyawo omusajja agikonkona omukazi agenda okulaba ku simu kuliko misikolo ngaana nga yakubyedde omukazi yanteeka mu kisero kyengoye nantikirako endala bweziti nantikako engoye nga 10 omusajja ate nalwawo ngaali mu mboozi nandi eri mu ngoye enfu ebbugumu kayosenga wanye esimu nevuga nali ngenze nazo eri mukama yanyamba byonna yataasa butaasa nanderi wakola ensi yona baffe abakola mu tawuni anti kati olaba kiri bwe kiti kobirira mukazi wuwe anti kati fala abakazi bana balina sente nyingi akulimba nezikuziba amaaso sente zino zikuziba amaaso yakutwale wuwe jjukira abakazi bano abazaalawa agamba kapaka kange nawe kanyinza kuŋŋamba kinze ngayogera bwati nga nawe akona kamala kati jjukira musajja watugwe olina komisioni yakunoonyaamu ffe tetwagala kubeera baavu era saagala nze kubeera awo nga sijoga tabula anoonya ssente wamu tusekera tukola mirimu mibi aleka tugikole nze mukama kyemanyi kyonna kyakuwa kiba kyekyo wala watalina manyi ga kisajja fe abagalina katugakozese amma mujje ku Shalom abawulyanga temulina maanyi bulungi mujje ku Shalom ate Shalom ono takoma ku ekyo atraininga bingi nnyo akubiriza kati nafunyewo nesenga kati agenda okusika abaana kati bulamba sugar mami tewali muntu alina sugar mami nga tebalina omukwano gwe bagamba bizibu byabwe kubanga baba bayombagana anti gamba anti gundi yazeemu nankola bino naye lwaki togamba ku mukwano gwoyo mugambe mukwano gwa naye lwaki togamba ku mukwano gwoyo lwaki kyankola bino ebintu ganja kumugamba kanze nga kyali wange agenda nemunyumiza nti nina omukazi amalayo biseera nga tukyakwana bakadama b'ebulaaya anti bakadama babe Dubai naye kanze kirasi zaabwe nazivaamu kati edda nga nkyabakwana kati nafuna kikadama kiri kyali kiralu kuba mala ne bakinzibako kyali wange nakibbako nakizaalamu n'omwana kyali wange Bobi Yanga yakibba nakizaalamu n'omwana yakitwala kati omuwala yampanga emitwalo 7 buli lunaku za kyamisana kyokka kadama ali mu kiyumba simanyi buli mu sente abakola ebyo bali mu kadama nga ne bwenkolola obukolozi
yanga yangulira essimu 2 ebeera ku video call ne basina kyenkola nga ne badde wano ku interview nga nze wano tuli ku video call waliwo imo botimu kati balina botimu imo obuzibu bwe balina obulaba akubira obogenze kufuka ogenda otyo kufuka ogenze nani none omuntu alira wano ku video call talina kakuwa ate tewali kadama mu experience gye bamalamu emyaka ngena nga ndya senga zaabwe nga mbabba experience tebali kadama gwe mwekwana nga akuwasere nakomao ne meeting terwaje taliyo mbwa mwayo kana muti jabwe myezi nga mukaaga tekiwera anti yeri bido yeri wagulu jukira ali eri mu bwomu jukira ati goli wane Kampala ozina kati yali eri mu bwomu yego gwala bange ngecho okulya dakika mukasabbo nibwo akakolerako gwitu kale bikutama agamba nkubira ondageko ebyo no bimulage munda olunaka okusindikira nuduze minuni nga 10 situkanga zakutama nga byafuuka bipapula nuduza kadama etwali mu banya kasukwawo omukazi natulaga obuso kati ze nina abana banabagala okuba abakabi nakusindikira gunaga nuduza zange zite nemugate wali akomanyi nange bamanya bajja nemugate wali akomanyi bwana nange bali na nuduzi nga bala musanvu ngasharo mwa neze kakankulenze sira bapono bali sina nagamba imanze sira bapono nze ndaba wange anze pono mu sina muwala gwe recordinga chibi bamba bagala sina gwenkaka era bashimanyi ateze sina katambi kamu nze sira babutambi bwa abalala sirimba nze ndaba katambi sira bakamulala muze ngende ndabe mugende ndaba bwa abayindi na munagani ndi ate nkwata HD nsimba simu wagulu bagisimba wagulu nejiteka mu HD 4K kati wabiri furuma skype yani ate bitya nyo ne zifuruma nakubaka simwe gwobera kule kivu ate bakazi bendi coding munange bamanyi nana bana ba minister bajja kubana sasa ate basobola obwesigwa bwange ze tebuli furuma nze password zange zokazoka ne working cloud yange to sapisanga ne bo hacking email yange kati lwacho bawe recording nga muri mu kikola atwa supposed to be memories nange na chikolako toina bonyumya nti wali ajeni owe UK nga toina video naye na recording nga kale kati kya solo kuva naso omukazi nze nina forwarding nze ne banga ndabika musinga ebanga ndabika musinga obutambi nsobola okulaga ko obumu ngiyafanga sibya kamera saga akula busolobo oli chali wange kati kankubulire kati mwe wamate mugenda kulaba ponongo olaba bya balala bwe basigala ngolaba ekicho olusoga nolaba ono nakola nsobichi bero perfecting mukaddako mwana musiru ya bero perfecting mukaddako wewe kola ko review onna kwekola ko review na kwekola ko memories onna kwekola ko memories bili abiri mwena nali ndya kikundi ekyamabina abantu balina obutambi bwange eddangana andi kakati shalomu yakatandika nzisagala kunyumya ntwali yako bitundu byange ngambala ganga nyanso kweta chwa oil ageza ne wentusa babu ina balina obutambi bwange bangi nete chikola amawulire kati ne munabujjayo andi kati abakazi wano byembanje mu bumpi bwe banda wano ndi mumpi bagana nesoma bwaba kulabira wano abatana bakuchikira kumbe oli muwave abatana bakuchikiriza wano ateze subuzi bwange ze sende kanodo wato werezo atenga recording ndi wa location ze siri ku bino ze sikwana bino mundi kulaba mwaka gujja boba utuko mwako gujjo nkubire ngo otusi ndibashugama bibemfu na bebulayi si bino byakwebezaako nedda nkubire oli ku location sindika nude yochya katosindika transport nandi badde musindika naye mukazi gwe nsindikira transport mbasigenda kumwegattako bulungi nga nina peta ndibangenda mulaba nganza amuyamba sex work ndo omuntu gwentaddemu nze kasonga tutona transport kuno mulembe songa tona transport nsona okumiti nze banja bawala bakimanyi ko ku TikTok mba meetings ne mu meeting ne sitamuli era oli aba TikTok estegeza nze ndiya bonna ababazze munanga kati nze nyenzo gana nze mukama yangamba bakazi bonna babo ababazze si bonna nti mbakaka ababazze mu maaso go ogenda kulwala sigenda kulwala ganga izi sigenda kulwala naddo kirowoozaako nze nkebera abaana ab'obuwala era gwe mwana gwo obuwala jangu okimanyi ngenda kukebera ngaba sente zino wamanga emaaso ze nawe nga sikumanyi etano ate mbanku wadde nyibange na kwesoma mbannange nasibuze etano naye abalala lebiri naye mbaterako 10 kati emitwalo 210 mbaterako omwana abagenda kukola ki zikozesa ki 210 abagenda omwebaseko ekiro kiramba agenda kulinnyako boda sina aguleko minyaji kati kyengugambe kati tuliza Shalom sina mwala gwe sija natamala
ate sikyalina maddu nti oli ampeeko bwe ne bobeera noga kale tetujja kukuwa ng'obireka abalala gye bali bangi ne be sinnalaba bayaayana ng'obireka bangi naye gwe kyasi osobola okubeera naawe nobeera ku namba kwabo be nalya nja kukwaniriza nja kusanyuka nnyo ngoze sigoba bakazi ate nze mu future yange neerabamu okuwasa mu 2-5 we neerabira mu neerabiramu okuwasa ojja bonye emyaka nga 5 nina kuba nina nga 5 naye kati kyekyawo nina okuwasa nsobola okuwasa nendoka n'okulokoka naye togatuusa senga tokendeeza ku kyakulya ekyo andi kati omanyi lwakisobola kendeeza omukazi leero ankyawa newajja omulala olinga olusi yagana dde okukwata amasimu nagaa ate leero wendi nze nfuna ebigwa tebiraze oli aga sijja sobola kujja oli nagamba leero wendi oliwa bulijjo nkubira nfuna n'ebigwa tebiraze kati oŋŋamba otya nze n'abeerawo mu nkuba akasabbuuni n'afuna ddi obudde mbeera mukutufu buli ssaawa nze jimu yange bakazi sawuna yange bakazi amaanyi ogajja wabusika simanyi obola kuba ndi mukiga simanyi nze mu kusooka nagenda e Kenya mu covid Kenya omukazi nampaako gwe muganda wange mmala mangu natya neŋŋamba bandoze nakomawo wano kumbe ndowooza yali mmere yeeri omukazi yampaako gwe nze olaba wano fe wano waliwo gye bayita okugatta abantu badagajaga bayita 500 and above omusajja oba omaze rawundi esooka nekagwa olina kugenda mu maato olina kustoppinga owangira muli ate kasita owanga bw'owanga giye esooka negana mu kasozi dakiike naye kasiteetolera nakwatayo kalaze ejjengolo z'abasuga mami yokka 1 to 2 then 3 to 4 then 6 to 7 awo ne muwumulamu 6 to 7 kati awo ne 1 to 2 6 wa gear anti 1 negenderamu ne 2 mpaka eyo nobala giyemu kati 3 to 5 kwange eyokusatu ngenda mpaka ku gear 5 ogatawo 3 kati bwogatawo eze 3 nebo mwezo giye ezobale 2 oba muwaddemu 5 naye aba takitegedde kati naddala nga nze siringa bana basajja ngambala naleekaana ffe tomanya kati ate nze nkulya nkunyumiza biboozi ebya TikTok buno busawundi obugenda mu maaso obutambula oliawo omunyumiza busawundi wa TikTok obugenda mu maaso andi nze sirina amaanyi ne famire yange tusazeewo tukulye abakazi bye baagala mwati ze sina anza gamba anti sina maanyi nsazeewo male mangu kati zabawala zabawala era omuwala yena bwe bakananyirwa nga nkujoze kasola nga ndeba senenga jangondi omuwala gwe nteeka mu ssente simugenda waggulu nanze ntaddemu kwabeera wansi beera walinga abagagga banyonoona gwe ntaddemu nze nali ndyako omukazi lumu omutima gwesiba nali ngenda kutuka omukazi wabende bamusibe nti anzisa tobangako ngoli omukazi omutima ne gwesiba lumu omira vayagula nze si waziri wavayagula naye kati ezo giye ezo eyo 3 ku 5 eyo nkambwe anti tuuka omukazi waba tutali mu feelings mala atuuka newanga mwewawula bwewawuzi kyuma ku kyuma ng'akaze kyovula nagamba oba ensonga lakisizaala ensonga kisizaala ndowooza nze bwe mmala ate amazzi nagamba nawo mbakubiramu oyagala okuzaala njagala naye si buli mukazi nti njagala omuzaalamu ekyo nja kukisigalako oba mumpita falo oba mumpita ki sigenda kuzaalamu buli mukazi era abakazi bangi abafuna embuto nemugamba gwe genda olugjemu oba genda okole bwoti nemuwa amateeka nga batagayitako sigenda kweteeka ku puresha ku myaka emito sirirwedde abawala abamu balaba bwomufuna n'omugamba njagala tuzaale ye akugamba eki agamba kimu tugenda kubeera femize sirirwedde kuwasa ekyokubiri tebantuma abaana tewali yantuma nja kutuuka nerowooza it's not a must abagenda ozaala mwangu sinaba kwetuuka obulamu bwenkyalimu bwakunyumirwa kati gwali yakiwakanya genda obuzeeko jjaawo tubadde kushira mu 256 lwaba Sky Soldier buli wiki nga tunyumya kubiri lwaba Sky Soldier nsinga mwagala mbivulu wabu ikivulu akibaku nkuvanga bakiranze nagaye philosophy muyimbi yenna kalera tuwadde mbozi ya embozi atacheyo ngulede mbozi ya gundi ya potapoti
atwadde emboozi ya potapoti kati emboozi ngenda kati wande ngenda kujja n'omuwala alina experience mu buli mbeera yonna eyabayisi ngenda kumuleeta wano akunyumize kyeki kandi nze ndi buloka waabwe kati ze banyumiza behind the Sky Soja omulimu gwakola omutongole ng'ogyeko okwetunda ablockinga baale eri abagagga ate nange nganze nina kampani yange ya Sky Soja Media tupromotinga business zonna kampani yange yo ya kampani nze ndi munga CEO nebi n'emirimu emirala temujja affectinga mu kampani yange ate Facebook tenda betambula bulungi Facebook bakusente Facebook etuwera ddala eri monetized kati batuseerako ddala sente omulimu gwange kampani zange mbadde mbagamba tebaziteekamu bino byenkola nebyokwetunda kwange kwetunda kwange yo my side hustle kwetunda side hustle yange eyo nyango na Sky Media nina Sky Media eyekola buli wamu eyabantu bavunanyizibwa kati wali abagadde ne bakwagala abakyala ogaye abakyala banjagadde bakube ku namba so kunoonya Shalom bane mukuba kuyange basomere namba 0754 7 23 WhatsApp ne kuba sawa mwenda gwa kiro baby ku video call nja kukwata kasoba ngoli mukazi bagalo balangira business muje tulange ku Facebook Sky Soja Uganda Facebook tulangira ddala tulina emitwalo 3 gy'abagoberezi ku TikTok tulina emitwalo 4 gy'abagoberezi ku Instagram tulina emitwalo 3 ku Twitter tulina omutwalo gumu muje tukole business ne ku Shalom 256 mu subscribing mu liking ate kye muba mumanya mu following ennyo muwala gwe bayita Black Sugar bambi mwagala nnyo bamuta CEO Side Chicks era mu following buli wamu wali yenna aina association number gwe ngoli muwala oli eyo obusajja tebukuwa sente bukukozesa jango omulopere akatwale mu court gategera ngoli sire queen nonya gwe bayita Black Sugar oyagala kulya sugar bobo kati ola sugar kati sugar masambulya kati batwe wako bwewe ngaffe abemikwano kubanga nze mbange namusula mulava ate kyesagala nze mukwano gwo mu muyaye mweraba